w'okusirika n'abamama basegerinya nga bamugulira ku kooti nga yeegayirira nti bannanga omwana wange mulwadde naye ng'abantu abo tebalinamu kisa gamba nti kabasaasira Shakiro Kalumba kansala omukyala kikiiko mbola yebutenga ku kikola Bukoma Assembly District Honorable Segirinya bitalo nnyo bitalo ddala ti abadde mukwano gw'abantu bangi ne baatakiikirira Honorable Segirinya muyigiddeko nnyo ebintu bingi abadde musajja eyekkiririzaamu alaba nti buli kimu kisoboka Honorable Segirinya nga bw'olaba ebikolwa bye tekyetaagisa akutegeeza nti tekyetaagisa kuba na bitabo bingi eddoboozi ly'okuwulirwa bannayuganda teweetaagisa kuba ng'omanyi okwogera oluzungu eddoboozi ly'okuwulirwa bannayuganda yabadde Honorable Segirinya abadde muntu alumira omuntu w'owansi nti tokoma kuteesa mu paalamenti n'otuula n'osirika ne bagamba bagabana keeki y'eggwanga abadde alya n'omuntu wa wansi baakiikirira ne baatakiikirira bannayuganda bandaba ne bakungubazi bannange mbasaba tugenda mukalulu akokulonda tugenda kukomadde ogumiikiriza ekintu kino bamama bakyawagira bakadde baffe bakyawagira gavumenti eno kino kyali kusanyudde singa abadde mwanawo nga gwe baziise n'otunula mu ntanda y'omwanawo ngenda kubasaba ku mulundi guno twekyabweko ffenna tumanyi gyekivudde Segirinya teyeefiiridde temwagala biwuya ne mumanyi eyassa Segirinya mbasaba ku mulundi guno tugenda kukomadde okusirika bw'osirika ofa ne bw'oyogera ofa ekintu kiri kimu tuveeyo twogere bwensanga nga awagira gavumenti eno eriko kwemanya olina n'ekikyamu ku mutwe kubanga kuno omulembe gwaffe okukyusa bakadde baffe okubalwanira bwensanga maama awagira gavumenti eno oba taata oba muzayi bannange gwe bino bikusanyula temulaba nga abaana b'abandi bafa baggwawo tugenda kusirika ddi tugenda kukomawo okusirika n'abamama basegerinya nga bamugulira ku kooti nga yeegayirira nti bannanga omwana wange mulwadde naye ng'abantu abo tebalinamu kisa gamba nti kabasaasire omwana w'abandi bamugye mukomera mpaka we bamusse Katonda People power, our power, NUP, everywhere. Bannange, Segirinya abadde wa kibiina ki? Buli abadde avaayo ng'agamba ndi waki? Kiba kya buli azamanya bwe sitayogera ku kibiina kye. Basabo ne bannyabo muwulirize na kano. Lumu nali ne muganda wange Alex Luswa Luwemba ne bagonza Segirinya n'atukubira essimu n'atugamba mpulira siri bulungi obulamu ng'ali mu kkomera. Segirinya bwe yakuba essimu ne tugenda ekigo. Bwe twatuuka ekigo Ossi n'atuyamba n'atulaga omubiri ne yeeyambula ng'ebigere bivunze nga mugongo akulubuse. Tumugamba muganda waffe eddoboozi kiki? N'abagamba simanyi naye wiiki eno yonna omubiri simanyi kyabaawo. Wayitawo ebbanga ttono abakulembeze mu kibiina ne tubalengera nga bali Mulago Kawempe mugimanyi. Kaakati Mulago Kawempe oyo naffe ne tudduka ne tugenda. Tuba tutuuka ku ddwaliro ne tupenetratinga tugenda okulengera nga ba prison we bali ne tulinya tolumba muntu tusa bubaka bo kubanga era n'abantu babakola ki balaba. Neyanza sebo mpozi kansooke okukorekitinga nze siri kansala ndi omukyala eyosowoddeyo ku Women MP wa Masaka City ng'era ndi wa National Unity Platform. Abanyabo ne bassebo buli omu mu kiti kye nsooka okutwala okusaasira kwange eri family ya Honorable Segirinya nzizaako okukungubaga ng'owa National Unity Platform era nga nsaasidde nnyo pulezidenti waffe ne bakama baffe n'aba National Unity Platform bwenna. Tufiiriddwa omuntu ow'enjawulo
Ssegirinya abadde kyakulabirako kinene nnyo eri abavubuka n'abantu abalala bonna mu nsi Uganda. Akoze ebintu eby'enjawulo era nsuubira naddala abavubuka abawadde ekyokulabirako kinene era manyi abavubuka bangi abagenda okumulabirako bajja kwesobolayo mu bifo eby'enjawulo basobole okubeera nga beesimbawo ate nabo bakole ebintu eby'enjawulo. Tugenda kumusaalirwa nnyo ffe nga bannamasaka ne ba National Unity Platform. Era nsaba Katonda ow'ekitiibwa amusonyiwe ebyamusobako. Tugenda kubanga tumusabira n'okubeera nga tuyimirira ne famire ye. Neyanziza nnyo omukisa guno olwaleero si lwa byabufuzi twaze kungubagira muganda waffe era nsaba Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe n'okwongera okwebaza pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga nga Ssegirinya bwe yali afaanana baamuwa omukisa okukulembera abantu nga tebatunuulidde kiki kyali wabula baamulamu omulamwa ate era naye n'atuukiriza abantu kye baamulondera n'abeera nga abaweereza bulungi mu kaseera akatono. Tusaba Katonda amusasulemu bulungi. Annange Katonda agenda oli mukyala musiraamu sooka osomeyo ng'osabira Ssegirinya kuba kye tusinga okwetaaga. Ndowooza olulimi olutegeera bulungi. Kurwani y'ekitiibwa n'omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abeere nga atugaziiza jana Firdausi kubanga bw'osoma Kurwani y'ekitiibwa Allah jalla jalaalu alina waayogerera ti mwana Adamu bwebanga ogigenzeemu kiba kitya ebisigadde kambikulekere. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ayi Mukama Katonda waffe ow'ekisa ekingi gw'omu mu bumu bwo tukusaba osaasire muganda waffe oyo omuwe ejjana ey'emirembe omugaliziize kabbuliye. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayi Mukama Katonda tukusaba omusonyiwe ebyamusobako. Neyanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajati ankoze bulungi honorable au kyayagala okumuyita. Basebo ne bannyabo bamulekwa babeetaaga emmanju eyo mubeere nga mugenda. Tuli mu Greater Masaka. Ssegirinya abadde wa National Unity Platform era ne mu Parliament gali ku kaadi ya National Unity Platform. Ssebo w'ekitiibwa Cheers Kirumira jangu yaniriza abantu Bassaabasajja Kabaka ne banna Uganda bonna mu kitundu kyo. Bakungubazi bannaffe mwenna abakulembeze abali wano abakulembeddwa Field Commander Honorable Mayor